gye yasiima jiddukirwe n'ekigendererwa eky'okulwanyisa akawuka ka mukenenya okutaasa abaana abawala ng'abasajja be bakulembeddemu olutabaalo luno. Mu bufu obwo, okugula emijoozi egy'okuddukiramu kwongedde okunyinyitira era abantu ab'enjawulo kussa n'ebitongole bongera okwewa ku BBS Telefina ne Majestic Brands okugula emijoozi beetabye mu misinde gino. Minisita w'abavubuka, emizannyo n'okwewummuzaamu ow'ekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu bw'abadde akwasa ettendekero lya Kabaka erya Buganda Royal Institute, emijoozi gye bagulidde abakozi n'abayizi okwetaba mu misinde, ayongedde n'akubiriza abavubuka okwettanira emisinde gya Ssaabasajja kubanga bankizo mu kuzimba eggwanga ery'enkya. Etwala Obwakabaka ku ntikko, ebufuula obusukkulumu, eteekeddwa okuva mu biwandiiko, etuke mu nteekateeka ezigukira mu bikolwa. N'olwekyo tuli wano mu kikolwa eky'okuzimba Obwakabaka bwaffe, okubunyweza nga tukulembeza Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka mu nteekateeka eno ey'emisinde mu bunabyalo. Ssenkulu wa Buganda Royal Institute omukungu Anthony Wamala annyonnyodde nti ng'ekitongole ky'Obwakabaka kibakakatako okwetaba mu buli nteekateeka essibwawo nga y'ensonga lwaki baguze emijoozi. Ffe ng'abakolera mu bavubuka ndowooza ddala kya nsonga okuba nga twenyigira mu nteekateeka zino. Twatukimanyi bulungi nti abavubuka be bamu ku basinga okukosebwa endwadde naddala eno eya mukenenya. Minisita Ssekabembe era akwasizza ettendekero ly'abasawo eriyitibwa International Paramedical Institute obujoozi bwe liguze okuwagira emisinde era gikwasiddwa alikulira Dr. Edward Sseruyange. Tulina okukwatagana nammwe okuviira ddala myaka gyammwe giro nga muli bavubuka bato, mutegeere enkizo y'okuyamba n'okubeera abalina obwetaavu. Kubanga omusawo bw'osoma ng'ekyo tokitegedde tosobola kukola musawo bulungi. Twagala nnyo okujjumbira mu by'obulamu ensonga lwaki tusobodde okugula emijoozi zino ate mwebale kujja kutukyalirako mulabe gye tukola ki okutuka emaya. Mu ngeri y'emu akwasizza n'abasawo okuva mu Uganda Medical Association emijoozi nga bano bakulembeddwamu ow'ekitiibwa Dr. Edith Nakku. Buli nteekateeka yonna evaayo mu Bwakabaka bwe eri ku musingi gwa value creation. Bwe tugenda bwe tutyo ne bwe tuba tutambudde kasoobo naye nga tusigadde tutambula tujja kusobola okukyusa eggwanga lino. Era tuli bamalirivu ffe nga Uganda Medical Association okukolera wamu mu Bwakabaka bwa Buganda okulwanyisa mukenenya nga tugoberera Mukama waffe Kabaka bwe yatutuma. Twebaza Ssaabasajja okusoosowaza ebyobulamu kubanga omuntu omulamu yakola era yasobola okwejja mu ki mu bwavu n'okubeeza olw'okuzimba ebitundu mwe tukola ki mwe tubeera. Era tugenda kwongera n'okukunga abasawo okutambuza message y'obwa Buganda ku nsonga eno, okwongera okukubiriza abasajja okubanga bagenda amalwaliro kubanga bakebera akawuka aka HIV, abo abasangibwamu akawuka okubanga bakkiriza okumira eddagala ngira engeri eno tusobola okuyamba omwana omuwala okubanga tafuna akawuka aka mukenenya. Meya wa Masajja Division naye yeegasse mu lutabaalo lw'okulinnya mukenenya ku mfeete era naye aguze emijoozi ne gimukwasibwa minisita w'abavubuka mu Buganda. Ntwala omukisa guno okukunga bameeya banno bonna ku mitendera gyonna mu ggwanga lino, bonna bonna bajje beetabe mu nteekateeka eno. Kya bugunjufu okuwagira emirimu gya Nnamulondo, kya bugunjufu okulaba nti weetaba mu misinde gino oyambe abalala abali mu bwetaavu, kya bugunjufu okulaba nga naffe obulamu bwaffe tubuzze engulu nga tukola exercise. Abakulembeze ku lukiiko lw'abavubuka mu Buganda nabo olutabaalo tebalutumiddwa mwana era baguze emijoozi nabo ne bagikwasibwa. Tuvuddeyo naffe kulaba nti tetukuswaza ng'abavubuka bakulembera abavubuka bannaffe mu Buganda, kulaba nga tukulemberamu ate n'okulaba nga tugezaako okunga bannaffe tutaye butereevu mu nteekateeka eno y'okulaba nga tulwanyisa ekirwadde kya mukenenya. Buli muntu afuna kiiti eno agenda kufunira kaka. BBS Telefina ekyagenda mu maaso n'okutunda emijoozi gy'emisinde era n'olwaleero gwekeereddeko eneewuubyeko olubu lw'ekigere ku kitebe ky'ekitongole ekibakanye n'eddimu ery'okulwanyisa obuli bw'enguzi ki State House and Corruption Unit okubakwasa emijoozi gye baguze okukwasizaako Ssaabasajja ku ddimu lyaliko. Akulira entambuza y'emirimu ku BBS Telefina, Stephen Dunstan Busura, akwasizza akulira ekitongole kino, Brigadier General Henry Isoke Emijoozi. Era tuyabaza State House and Corruption Unit okubeera ensaali mu lutalo lw'okulwanyisa mukenenya n'okulwanyisa obuli bw'enguzi kubanga omuntu omulamu yakola, omuntu omulamu yalwana,
muntu omulamu yakulakulana. Tukubiriza Bannayuganda mwenna okwetaba ennyo mu misinde gy'omulundi guno. Kawefube w'okugoba sirimu n'abakulembeze tabalese ebbali era omubaka wa Makindye Ssaabagabwe David Sserukenya agulidde abantu b'Emijoozi era gino gimukwasiddwa omwami wa Kabaka amukulembererako essaza Busiro Ssebwana Charles Kisirinza. Era kankukwasa t-shirt zino ozitwale ozigabire abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Naye nga njagala okwebaza okubeera nga kwekyo ky'ofuna otoolako n'ozza eri abantu abantu bwe bakulonda ate n'otoolako n'ozza eri Obwakabaka. Anti ku misinde gino ambulensi zonna ze tulina mu Ssaabagabwe tuweza 7 zigenda kubeera ku nguudo nga ziwerekera abaddusi era nga nze omusawo nkubiriza abantu mwenna n'abaddala Bannassaabagabwe na Uganda yonna mujje tudduke kubanga buli lw'otuuyana oba ofulumya endwadde mushereere okuva emawogola tuyanza nnyo tweyanzege tusaba tayawukanye n'omubaka w'emawogola North Shatis Musherule Kuteesa era naye agulidde abantu b'Emijoozi okwetaba mu misinde gino. Egy'emisinde gya Kabaka egy'omwaka guno nga Honorable Shatis Musherule asobodde okufuna Emijoozi ya 50 abantu be basobole okwetaba mu misinde gino. CBS FM nayo omulimu gw'okutunda Emijoozi gy'emisinde egutambuza bulungi era ekwasiza essomero lya Mount Venom School e Mbuya Emijoozi gyalyo. Kabaka alwana okulaba ng'abaana tebafuna bulwadde bwa mukenenya. So kati Kabaka engeri gy'agala nnyo abaana abato nange n'agambye nti abaana baffe bajje badduke ku birthday ye. Abantu ssekinnoomu, ebibiina, ebitongole eby'enjawulo nabyo enteekateeka y'emisinde byakujeenyigiramu. Tuzze wano okujja naffe okwetaba mu kujaguza amagizaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka era ng'abalala bonna bwe bagenda okukikola. Tuli basanyufu nnyo era tusanyuka wamu ne Ssaabasajja waffe kuba tumwagala nnyo. Bwe muli abali e Masaka bafuge tufube Masaka amawogola bonna bonna ngozi ziggwawo sajo mibale kasemu n'alwayo kati nzi nuka nsimbu jemuja kunsangayo nga ndi mulubi emengu kusanyu kumakya nnyo. Doreen Nakajiri, BBS Telefina, Ageesigika.